Okumanya obuvunaanyizibwa n'okubutuukiriza kintu kikulu nnyo eri omuntu oba eri abo baba aweereza. Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula mu programu Yiga Oluganda nange omuweereza wo Mbawadde Shadiah. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira obuyinza bwa Kamala byonna eri Obuganda. Obadde omanyi Kamala byonna y'ani? Nsikulwise Kamala byonna oba Katikkiro wa Buganda. Obadde omanyi obuyinza bwalina eri Obuganda. Bino wammanga oba byengenda okwogerako bwe buyinza oba bwe buvunaanyizibwa bwa Katikkiro eri Obuganda. Katikkiro yalina obuyinza obwa Kabaka ebweru w'olubiri. Era tewali nsonga yonna etuuka wa Kabaka nga Katikkiro tagitegeddeeko oba nga tagisazeewo. Bw'atyo ye Kabaka ow'ebweru era alina obuyinza bwonna okufuga Obuganda ku lwa Kabaka. Era mu ngeri eno wafunira ekitiibwa ekya Kamala byonna. Obuyinza obwaweebwa Katikkiro mu nteekateeka ey'okufuga bulaga ng'Abaganda balaba wala nnyo kubanga ennaku zino ab'ebyobufuzi bwe bagambira nti Kabaka tasaanidde kubeera mu byabufuzi nga abo ab'obuyinza obw'okufuga baabuwadda Katikkiro kubanga buli kyasalawo mu nsonga kiba kya nkomerero. Okusinziira ku buyinza buno, Kabaka tasuubira kutwalirwa ngambo mu lubiri era okwo kwe kwava akalombolombo k'okulaga mu butongole buli Katikkiro lwe yayingiranga mu lubiri. Olwaleero ekide kivuga okutegeeza abantu bonna nti ayingidde oyo ababa bali ewa Kabaka asobole okuvaayo kubanga biro bibiri nga Katikkiro gwatwalira mu lubiri nga si mukozi mutongole nga ayinza okukangavvulwa olw'okulowoozebwa nti yabanga azze ewa Kabaka mu bukyamu. Obwakabaka bufugibwa mu mitendera ebiri. Omutendera ogusooka gwe guva ewa Kabaka ne guyita mu bataka ab'obusolya mu masiga, emituba, ennyiriri, empya n'okutuuka ku nnyumba. Ku mutendera guno Kabaka ye Ssaabataka naye alonda Kisekwa oba Katikkiro ow'eddiiro atawulula enkaayana zaabwe ng'akolera wansi wa Kamala byonna. Omutendera ogw'okubiri bwe bufuzi okuva ewa Kamala byonna ne buyita mu baminisita buubwa mu masaza, ku magombolola, ku miruka, ku batongole okutuukira ddala ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ebyo bye bibadde ebyokuyiga byaffe eby'olunaku olwaleero. Sigala nga weekuumidde ku mukutu. Nkusaba osubscribing, teeka ekirowoozo kyo wansi mu comment section. Ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo agundegunde omuteregga.